Okay, oli live ku TTTV. Sebo tusanyusa okulaba ojja tubulya amanyago, then otubulire sebo achievements okuva mu 1924 paka kati olwaleero FUFA gye tuliyiza okutumya nti yes abasajja batuufu okucelebrating emyaka 10. Nsanyusa okubalaba mwenna ababeera ku TTTV. Amanya nze Tendo Nikita Musoko. Celebrating emyaka 10 si gye tuyita century. Bw'oba olaba nga abantu ba celebrating anniversary ez'enjawulo myaka 25, myaka 5, olowooza nti century kiba kyabwewusa obutagicelebrating. But of course kirimu ebintu bingi, abakulembeze bangi ababaddewo, abazannyi bangi be tubadde nabo, emitendera mingi omupiira gye guyiseemu okuva bwe gwajja mu 1924 abazungu bakyeruppe bwe bagutuleetera. Oyinza okugaa nti abazungu baleese ebintu bingi mu nsi, ngussaako ne penicillin wa Alexander Fleming, balubu biki, naye ku bintu ebikutte Uganda n'amaanyi lwe lulimi oluzungu kuba twalusomanga kifuba, ojjukira Ogundipe, Nile English course biki n'omupiira bye bisinza okukwata Uganda omubabiro ennyo, nti tewali bwe bitali. So bw'obanga oli mu kitongole oba nga weekuusa ku mupiira oba olina eddembe okukola ki. Ebintu bingi bye tuyiseemu of course si birungi byonna, birungi n'ebibi, ate tulowooza nti tetunnatuuka na ku level ekola ki ejjaganya nti tumaze, olw'ensonga nti omukulembeze kati atwala omupiira Engineer Moses Asimagogo ayagala Uganda ebeere ennamba emu mu mupiira ku kisaawe n'ebweru. Ekintu ekyo nno yakyogera nga abantu bamusoogooza nti aloota, naye abasinga ababaddewo tulabye ebirooto byonna byonna federation byeroose nga bituukirira. Bwekusika okuva ku Engineer Magogo mu 2013 n'enkulaga Dr. Lawrence Kulindwa we yaleka federation, nti we yagikwatiramu nga tuva mu normalization committee eyali ekulemberwa muganda affe Dr. James Sekajigo eyafa juice. Wali olowooza omupiira tegulidda kuba gwagwa mu ddubi ery'amaanyi erya Arrow Boys n'ebiki. Kati neewuunya kisaawa eno tetukyakaayana byabalifali bya goolo ziri eza Property Masters Kasulu tufokasinga. Of course mulimu ensobi, oyinza okugamba mu refereeing department mulimu ensobi, naye tewali department etaliimu nsobi kuba n'abasambi b'omupiira era goolo bakyazisubwa, abatendesi bakyalonda line-up enfu. Okitegeera buli kimu kikola, klabu zikyagula abazannyi abafu, abawagizi bakyayambala emijoozi emipaatiike. So fenna tukyali mu development, naye otunulira ebigenda mu maaso kati naddala kati time wetuli nti mu myaka 10 tugenda kuba tusobola okuvuganya okukiika okutegeka empaka za Africa, tugenda kuba tusobola okutegeka empaka za Chani. Ekyo walibadde tolowooza nti kisobola obaawo. Kakati bw'okwata emyaka 10 n'obala n'ejja Engineer Magogo olaba nti nno atuvuze mu ngeri ey'ebirooto nti bisobola okutuukirira. Question eri nti gwe wonna oli osobola kukola ki? Because tugenda mu assembly ey'emyaka 10. Ebya assembly z'edda ndowooza omanyi kati singa waliwo abali mu kasiko, waliwo abali eri, waliwo abali empigi, waliwo abali wa Kamara waani biki, ani asooka ekibuuzo Chuni agenda gamba ki. Naye kati otunulira nti buli omu ali busy focused okuleeta ebiteeso ebisobola okutwala omupiira mu maaso. Although waliwo sentiments ezimu z'olaba mu assembly n'ogamba omuntu leero we alifunye omukisa okubaako kyayogera n'atayogera, ate n'amala n'addeera emabega n'atandika okugamba baakoze kino baakoze kino. Waliwo ne bennawulira abagulu ga assembly, of course twabikula tubiraba, abaakulira mu era y'aba bannamawulire abajerezi bajjukira nti bagiyita y'aba potato growers. Aba ne bagamba assembly terina makulu, batuula wali ku Nicodemus ne bamala otteesa n'ebikuso byonna tubiyiseemu byonna. Naye nze nsanyukira naddala department yaffe ey'amawulire nti tufunye abantu abaakiivinze ennyo. Sijja kgenda nnyo mu bingi, naye njagala okreditinga abantu nga mukulu Badru Hassan Ziwa, gwe nakula ndaba, mukulu Max Sali, Joseph Kabuleta, mukulu wange Kenneth Andrew Matovu yatuvaako, ne bali abamawulire abanaleo Kabunga, Simon Peter Karot ne Francis Batte, then Alan Sekamatte,
muganda wange David Rumansi, kuweeyani Ruben Luyombo y'omu ku bantu actually eyantuuza n'aŋŋamba waliwo ettofaali ly'osobola otteeka ku mupiira likwate, era y'omu ku bansemba okutandika mainstream media. Nali mu byange gye tuyita Gata Press, simanyi oba waliwo ababitegeera, naye nga Gata Press mwenkolera n'aŋŋamba yingira mainstream olina ettofaali. Bwe ntunula kati we tuli ne baganda bange bonna bempiseemu ebirungi ebisoomoozebwa ebiki, sisobola kulemewa kumenya mwannyinaze Fiona Namiro, muganda wange Clive Kyazze, John Barnes Sentamu, ne abo bosaagala boogera benkutteko nga nze, bosaagala bamenya kuba bannayuganda tebaagala balabisa bangi nnyo. Simanyi oba naawe Titi Kamara mwoli, naye sijja kwogera naye bwe ndaba Titi Kamara ng'alina TV ne nzijukira Titi Kamara gwe twatuulanga naye wali Lubiri ne tutandika okuyiiya obulamu ne tubala obulamu, ne mugamba olaba atika eno gye mpandiise mwereneeni, nja kutuuka nga nange mpandiika atika ensi yonna ng'egirinda. Titi Kamara n'agamba atiko ezo tuzikola tutya, nti bwe tuti ne bwe tuti, tugende tulabe omupiira, tugende tutraininge ate tukuyige otuuke okwogera nga toyogera by'abaatubbye. Kati bwe ndaba nti Titi Kamara ajja n'ayogera ekigambo technical tactical, omanyi nti bantu bangi n'abamawulire ab'amaanyi abakujerega ne bakooki ne bagamba oyo ayogera biki, buli kye babuuza tactical. Kati bamala okutuuka mu koosi enzungu zennyini ne bagamba ekyo kiri technical, ekyo kiri tactical, bisobola okubaawo byombi. Omusajja kigeza ali akuba left right ng'ajagolinga left right. Awo abantu bwe bakola ki, bwe basirikira. Of course sisobola kulemwa kujjukira baganda bafe abaatufaako, naddala VP waffe Darius Mugoye, tukkirire bonna neyasooka okulembera omupiira Daudi Chwa, ye nga bw'abeera kabaka ye aba teyafa aba yabula, yatubulako ne Prince Badduka Kungulu kuba be baatandika mu 1924 nga Daudi Chwa ye chairman owa KFA eyafuuka Kampala Football Association nefuuka UFA mu mwaka gwa 1945 ng'ekulemberwa omuzungu gwe bayita Owsley. Neeyita mu bantu bangi abakulembedde omupiira, famire ya Kulubi eyo yatuwaako agundi kufa pulezidenti Elias Afonso yakulemberako, gavumenti netuwaako badoko nekyoni abazaire Barnabas Byabazaire, Makerere netuwaako era Mugisa sports tutor oyo w'amaanyi yakulemberako omupiira, amagye ne gatuwaako gundi lieutenant oba yali captain I think at that time, Muhammad Seruwaji. So omupiira ne gutuwa Dennis Okuwa, ne gutuwa John Baptist Semanobe ne engineer Moses Magogo, be bamu ku bakulembedde omupiira nga bagusamba ebyaddala nno va ku byokkola ki, kubanga omuntu okutuuka mu Premier League abagusambye ddala. Then waliwo ne abasuubuzi nga mugezi twakakayire, of course businessman Dr. Lawrence Mulindwa, ate ye naye n'atulaga egundi eddene nti ye private investor yasooka okukola ekisaawe ekyomupiira ku ssente ze ekyo kya St. Mary's, era ye omuntu eyasooka okukola essomero ne liva mu biri bye twali tumanyi nti Lubiri erina partnership ne Express oba ne Miracle. Kibuli erinayo KCC, before that Kibuli yayinanga Express by the way, kuba abazannyi bonna baabeeranga omwo. Naye byonna bwe tubyetoolola kati n'akola St. Mary's Kitende. Buliigi buli wotambula waliwo omukululo gw'omuzannyi eyava mu St. Mary's Kitende n'abatendesi. So nze ndowooza kintu kya butuufu ddala okucelebrating emyaka gino, naddala nga tugenda mu era eya technical master plan ekavalinga omupiira okuva gye gutandikira mpaka gye guggwera eno mu life after sports. Life after sports eyo yebadde ekyagaanye nti okusoomooza kungi, omuntu alowooza nti bw'aba yasamba omupiira guyina omusasula, oba gwali gwamusasula eri oba tegwamusasula tayagala kumanya. Ajja nga sitedwera n'agamba kati ffe aba wansi mutukoze mutya,
oba si kyejjo ffe twagala era mutukoleko togamba mugwayogera gwani nasamba omupiira nenkukola ki so nasamba omupiira federation n'abantu abalala abalumirirwa batandise okuteekawo empenda okutegeka omuntu oyo ajja atya mu system because ebyaddala tukkirize reality bwova mu kisaawe bwoti oba ofuuse common man kyangu nnyo okutandikira ku nasale eya business oba eya coaching oba eyaki ate nga wali sita naye issue ndooza ziri ssatu omusambi w'omupiira asooka kuba baana baffe kubaguddukanya n'abatendesi then n'afuuka emmunyenye ku bawagizi ate n'abeera ng'alabwa ng'omusajja mu famire ye kubanga atandika ng'asaaga bw'agundiira kati ebyo ebintu bikonfusinga bw'ava mu mupiira tamanyi mbeere mwana mbeere munyenye oba mbeere musajja. I think that is the science ekyatutawaanya ng'erina okubeera fused. Hopefully after these 100 years ebintu byonna bigenda mu maaso tuyinza okyakiivinga ekyo. Balamusizza nnyo ssebo tweyanza nnyo tweyanzeege ate ssebo engoma ennene bwekuba mwentolo mubulira eri akagamba kasembayo generally we learn by doing. We are from the government school, the only school. We don't argue, so you also don't argue. What are you talking, man? Ssebo twagala otubuulire ku myaka 10 FUFA gyegenda okucelebratinga achievement ki gwe zoolaba nti no ezikolebeddwamuko ssebo? Nze Kawesa Andrew, ssentebe w'omupiira mu Buganda. Ebintu FUFA byetulaba byatuuseeko ebintu bingi byatuuseeko oba otunuddemu okusinziira nga bwe kyali ffe twali nga tuwulira nti 1978 Uganda yagenda mu Africa Cup of Nations. Manyi mupiira basamba results sikola osajja twaziraba kyebuvuddekawo nga Uganda yagenda mu Africa Cup of Nations nti ekidiringana ebiri ate nemala olaba nti nakati ebintu bingi ebikyuse olaba wenyi yotumide ku house ebintu bikyuse wali wakino esimba ekyali kimu okikyaba naye kikyayongerwako n'ebirala bibiri byayongerwako waliwo FUFA TV waliwo FUFA radio abakozi baali batono nnyo katala abakozi 10 bali mu nsawo ebintu bingi nnyo FUFA byekoze olaba gezezaako okusomesa abacoaches abakulembeze bintu bingi nnyo ebikoleddwa mu mupiira. Kiki kyolaba mu myaka 10 ebyoyinza okulowooza nti no weewaawo twali badde ebyetaagawo okulongosebwamukokko okulaba nga twongera okutuuka wali nga bwekyali badde kikolebwa? Yes, bw'obanga okola ebintu toyinza kukola bintu byonna nga bituukiridde nga oba ebisoomooza ebisoomooza weebiri abantu baffe bali tubamanyi nnyo omupiira gutambula gutya bali tumanyi nti omupiira gutasookera oba gusamba nnyo oba ogwogerako nnyo olwoba ogumanyi soomooza abantu bali tubamanyi omupiira gutambula gutya abantu bali tebasoma omupiira naye kati olaba nti wakiri kigenze kikwatibwakwatibwako naye nga okusoomooza okubadde nti abantu baffe tebamanyi ate tulaga nnyo nti tumanyi mubumpimpi abantu bali tebamanyi mupiira ng'egye gutambulamu okusoomozebwa okusinze. Ssebo tweyanza nnyo chairman wa Buganda ssebo amanya oyinza okugatuddiramu kubanga Kawesa Andrew ssebo omupiira mu Buganda ya delegate wa Buganda National Assembly eya FUFA ate delegate waffe omulungi agenda kuba twanjulira amanya ge then atubuulire achievements FUFA zetuuseeko emyaka 10 kuva mu 1924 then ajja kuba tubuulira biki ebyali badde byongerwamuko akatono ate tulabe nga tutambula. Ssebo tusanyusa okulaba ku TTTV. Ssebo yasinze amanya gange ze Bonuka Derek enda mbadde getwa Kitala Derek Clubs kati ku myaka 10 twabye bingi tuga amazima kubanga emipiira gyali nnyo ku bino bya supermini obumanyi ebyo ebya supermini zone mini mu butenti ng'odduka ng'ogenda ku super division ngebe nga bigaana ng'okomawo netimu n'okusaanayo ddala nga tekomyewo naye kati twaba nga bw'ovaayo n'ojja engulu oyinza okulwayo ko nodda ate n'organize nga baba bakutemye nodda engulu ate ekyokubiri kati twabadde abantu bataza okudda mu stadium kyongera amaanyi ku bantu kubanga beetaaga ssente ezibayamba okulwaninga emizannyo mu club zaabwe. Ekyokusatu kati ne TV tulina eyaffe kati tukyegomba n'okugenda mu stadium oba oli wala nga tuyinza kuyingira naye nga kumpi oyinza okubeerawo
tobena maklabu kati ne ku grassroots level gonga katika hizo ekintu ke bayita marketing kwa social media abantu simanyi banfairize nakatimba ko mu kyalo nakaiza kwanfairing ebintu by'abazungu etwalabanga edda naye tulaba kwano kumpi oba challenges mweziri zesooka ndoza abakochi baffe balina okwongamu okutapping up country and believe in our talent. Kubanga twawedde abawala mu club aga super division go galowooza ti no wegafuna abamanya aba recycled material baba bakoze kyamaanyi tutta talent yento ate kati tugyetaaga nnyo kubanga we need to have consistency in our national team and maybe for those other groups ebyenda byekikulu ebyo. Biki byolabye nti nno ebyetaaga okwogerwamuko okulaba nti awe tuba twongeremu kano kijja twongera okulaba nga tugenda mu maaso? Obviously education, coaching education, football education yetaagibwa nnyo kubanga kati for example gundi jajja Famako kati advise of running clubs naye nga balina ogigonzaamu kubanga tulinga nga babuusa step y'amaanyi singa tugenda step by step kati Famako one is okay singa bwongedemu ebirungo ebyampolampona tuga mu step nga coaching abwe ne refereeing kubanga olanga waliwo otandika ng'otandise wansi osimanya otandise mu district league watuuka ku regional league ng'omanyi kyokola naye watuuka ku national nga nawe bongera ddala na so education mu coaching naye yeetaagibwamu kubanga need more coaches and coaches by the on ground kubanga tugeze nnyo mu ogenda mu qualifications eza degree n'endala waggulu naye nga tukwega amazima walabala abacoaches abali wansi eyo abamanyi omupiira ku ground tulina kafusizi nyingi kafu bizi zona zize simanyi kafudi naye abasinga bungi tebazikozesa bulungi now to bring that knowledge back on the ground on the grassroots ate ekyokubiri tulinganga ekirina okwongamu oba ekintya tulinga nga twaganya okubuka step abakochi n'abasomye twatuulira eri engubu eri ku super ku regional league naye tinemanga eno ku 5th division tetuliiyo. Ekyokusatu ekikulu academy zaffe nazo zeetaagibwamu amaanyi bakochi baffe we need to organize them better kubanga we have gone too much commercial by making these funds pay not but there's some talent natural talent yetulekeeyo etayinza osobola kubaaki okusasula singa nabo babaddemu nga kaaganya mpolampola nabo basobola okukolaki okufuna that talent that chance okujja waggulu. Sebo amanya go wasage ne region gyovaamu sebo? Nze Bunika Derek nvudde mu Kitara region. Okay, so tweyanza nnyo tweyanzeege. Kale bana. Most welcome, sir. So can you tell us your names and the region where you are coming from, and then from there you tell us the FUFA achievements in 100 years. Yes. Moses Kiobef, the General Secretary for Western Region Football Association. Yes. You know, when we have to talk about the achievements of football over the 100 years, so much we may spend the whole day to do that. Of course, if you have been in football, you already know the dynamics, how we came from, and we are still achieving more. That is what I can say. So, what have you seen, in your opinion? You say, okay, since 1924 up to date, I've seen this and this and this and this. Secondly, what we want to improve, we improve on this and this. Okay, as you have put it, of course, as I came to know football and FIFA activities before, we never had so many teams, national teams. Now we have very many national teams right from the different age categories. There was no women football then, but it has now picked up every part of the country, and I believe that is one of its own. I believe more will still to come. Yes. What do you see FUFA should improve in some areas? You can say maybe anything in your opinion. No, I think what is important is now making football administration vibrant right from the grassroots, that is the District Football Association, and at least in every village, in line with the FUFA's vision now, programs now, of at least making every child in each village play football. I
think we shall all be at the same page. At the national level, there has been a lot of achievement now. Yes. It's important now to also empower member associations. Yes. I think in the long run, everything will be at par now. Yes. Thank you very much. Once again, your name? Moses Kelvin, From which region? West Nile. Asante sana. Okay, good morning, Mr. Opio. I want to tell us some of the achievements 100 years since 1924. Thank you. As FUFA, I think we have moved a distance. Just from where we are standing, you cannot compare with 100 years from the time. Just from the background here, if you can see, is what we are talking about, the achievements of 100 years we are talking about. If you look at the football we are playing, if you look at the demonstration that is currently in FUFA, you just want to believe that the 100 years is just not for nothing. We have moved forward in terms of human resource, in terms of playing football off and off on the pitch. We are doing great, and that is where we want to go. The 100 years is still a very small thing. We want to hit more than 100 years with very great achievements. We are looking at the Nation Cup now. The Pamoja is coming, and we are looking at World Cup as well. This is something that we want to achieve. And I think together, with the support of the government and the support of you who is listening and watching us from outside there, we can make this a possibility. We need everyone in football. That is it at the end of the day. Thank you. What do you think? What have you seen? What is supposed to be improved? Because now we have seen what you have done, what you have this and this. What do you see that now, what we are lacking, we can do this and this and this? Well, one, I will want to begin with the support. If I look over the weekends, if I look at the much money we are putting into the football that is not for Uganda, I think we must change the mindset of saying now we have a FUFA TV, we have our games that is being here live. Why do we go to watch the European football? Can we give in the support, first of all, to the local football that is here, the one that is live, the one that is in your locations? Let's support. Let's sponsor this game. That is the first thing. The other second thing, we are going infrastructures. Can we ensure that the play fields that are designated for football remain for football? We have areas where the children cannot play football because there is no pitch. The few ones that are there, please, can you safeguard it? Be the first person. You played in that pitch. Can you safeguard it for the future children that are going to come so that they are there? Of course, the government is trying to do their best of ensuring the infrastructure is put in place. The federation is supported. And I think if we improve on the infrastructure, then our supporters, the people in this country, and to the local talent in the local football, and the federations, I think we can be able to move forward. That would be my view. Asante sana. Once again, your name? My name is Moses Opio. I'm the chairperson of Northern Regional Football Association. Okay, thank you very much. Thank you. Welcome. Yeah. Good morning, sir. How are you? Yes, this is you are live on TTTV. We want to tell us about the achievements of 100 years of FUFA, and then so you tell us some of the maybe which you can see that we need to improve on this. In fact, the most achievement that I have seen is that previously the government didn't know that cranes belongs to them. The team was solely belongs to FUFA, but now it is the government that is sponsoring the Uganda cranes. That is a great achievement. Secondly, our FUFA offices, it is now showing that really it is real FUFA. It is a federation. Unlike the previous days where we used to have one building, moreover one house. So, according to me, we have achieved a lot through Engineer Moses Magogo, who is a historical president. Thank you. That's what I can tell you. What do you see? What are we? What FUFA is supposed to improve in some areas? In fact, FUFA has only one thing that I can request: capacity building, infrastructure,
in the grassroots areas, so like FUFA, it is now developing urban areas. So it has a task also to go down deep in the villages where football begins, so that they can have facilities also. Thank you very much. Once again, your name and your region you are coming from? I'm called Kiza Selva Kajime from Chitara region, specifically from Bundibujo, Rwenzori province. Thank you. You are welcome.